Embelezi yokuwata ebigezo bya somero lya Jinja Parent School yatandikira ddala mu kiseera abayizi we batulira ebigezo mu ggwanga ebya PLE amyukalwa diswe Jinja Eric Sakwa ng'aliwamu ne poliisi bwe yazingako ebibiina omwali mutuuliddwa ebigezo ng'ennaku z'omwezi nnya omwezi ogw'ekkumi n'ogumu omwaka oguwedde n'atandika okufulumya abayizi abagambibwa okuba nti baali basiniya nga bapangisiddwa okutuula ebigezo by'ekibiina eky'omusanvu. RDC Sakwa yakwata abayizi batano n'abagalira era n'ebigezo byabwe ne bisazibwamu amangu ago. Abamu ku bayizi bano baategeeza nti ddala kituufu baali basiniya era nga baali baleteddwa okukola ebigezo by'ekibiina eky'omusanvu. Senior to where? Which school? You are in senior to this school. Netukwata ya abaana batano nga ba senior 3, ba senior 2 ne ba TTC. Oluvannyuma olwayo nebo okufulumya ebigezo by'ekibiina eky'omusanvu olwaleero yategeeza ng'ebigezo by'abayizi 81 eby'essomero lino ebikwatiddwa era Bukedde TV 1 etutayo ku ssomero lino gyesanze ng'embeera ya kiyongobero. Ku ssomero kusangiddwako abasomesa ba musoole nga waliwo n'abamu ku bayizi era nga n'abamu ku bazadde babaddewo wabula nga bonna basobeddwa. Omu ku baddukanya ssomero lino Mariam Nambi ategeeza ng'ensonga zaabwe bazitwala mu bayo nebo ne batwala n'abaana abagambibwa okubeera nti baali ba secondary era bwe batyo ne basigonjola wabula ate yeewuunyizza okulaba ng'ebikozo byabwe biboyeddwa. Baali tebakoppa era nabo poliisi baakitegeera enkya ne babalekula nga tetugenze nayo. Nambi agamba nti singa ebikozo byabwe binaateebwa bakutula n'abazadde balabe nga bavuna na RDC. Tiwenjogera era wano director ne head teacher bagenze kola follow up naye tusaba abazadde baffe babeere bagumiikiriza ebibuuzo by'abaana baffe bigenda kukomawo. Ku ssomero lya Uganda Public Primary School mu disitulikiti y'e Wakiso ebigezo by'abayizi 179 bikwatiddwa. Ku ssomero lino omusasi waffe watuukiddewo tasanzeewo omuntu yenna. Abantu abamu abogeddeko ne Bukedde TV bategeezezza nga gavumenti bw'esaanye ekole ku babbi ebigezo kubanga omuzadde asaamu ssente nawe era omwana omwaka mulamba kyokka nga kyennyamiza olw'omwana obutazza bigezo. Tumaze ebbanga abaana baffe basoma naye mpulira ennaku nnyingi nnyo kubanga ebibuuzo by'abaana baffe tebyakomyewo. Ssomero ng'eryo at least balijeko ebisaanizo kuba liba teryesobola. Gavumenti essomero erigale tulina omulanga eri abakulu b'amasomero abasomesa bannange mutuyambe abaana baffe mbaleke bakole ekyo kye baba basomye. Abayizi abatulira ku ssomero lino basabye gavumenti ebayambe badde mbasomye nga tebasasudde ssente kubanga bo bafaayo okusasula ebyetaago byonna. Ivan Rubega ne abo batuusa bakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV 1.